mukyala ade nga abuuza ekibuuzo kikutya bwayinza okubeera nga afuna omwana oba ngaafuna olubuto amangu. Ensonga zisino ezijaokuyambako beere bwofuna olubuto amangu. Ensonga esooka ng'omukyala olina okumonitalinga periodi saiko yo oba menstrual saiko yo. Osobola okuba nga kikulemye okubeera ng'obala webakula, osobola okukozesa apps ez'enjawulo eziyambako okubeera ng'okola ki nga otracking menstrual saiko yo. Waliwo kampu gye bayita Global Ovulation Menstrual Tracker esobola okuyambako. Kyakubiri, mukyala olina okubeera ng'omonitalinga ovulation yo oba ennaku amagiwe gabeera nga gagredde okubeera nga gafatalizibwa ofuna olubuto. Kino tusobola okukikola nga tukozesa kye tuyita Home Ovulation Prediction Kit. Nga kiti eno etestinga hormone gye tuyita luteinizing hormone era nga kasobola ng'ofuna positive results 3 days after ofuna positive results obeera ng'osobola okubeera nga weegatta n'omwami naye osobola okufuna olubuto mu bbanga eryo. Ekyakusatu, olina okubeera nga weegatta n'omusajja bw'obeera ng'oli mu kye tuyita fertility window. Fertility window ziba ennaku 6, ennaku 5 katonda batuuka ku ovulation n'olunaku lumu oli mu ovulation. Kijja kuyamba kubeera ngaokola ki ofuna olubuto. Ekirala, tulina okubeera ng'oli ezo tuyita prenatal vitamins omuli multivitamins nga zirimu folic acid, vitamin B. Ekirala okubeera ng'oli emmere eri healthy ng'erimu calcium, erimu iron, erimu proteins, okulya fruits, vegetables ne lean protein bya lijja kuyambako okubeera nga omubiri gwo guli healthy nga gusobola okubeera ng'okosiibinga ofuna olubuto. Ensonga endala okubeera nga omaintaininga normal body weight, toli munene nnyo, toli mutono nnyo, kijja kuyambako okubeera nga ofuna olubuto. N'ekirala okubeera nga you take in consideration kye tuyita menopause oba nga obeera nga tukyasobola kufuna olubuto. Ekirala kyo osobola okutrackinga bagalina fluids zo ezibeera nga zeeyongedde bulungi, ziri light, ziri more clear, kitegeeza nti olina ovulation ebbanga eryo osobola okufuna olubuto n'obeera ng'ozaala. Kubeerera ebintu ebyo wammanga, beera ng'olya bulungi, weewala okukola emirimu egy'amaanyi ennyo gye tuyita strenuous exercises omubiri kusobola okubeera nga mwetefuteefu okubeera ng'ozifuna olubuto. Weewale n'okukozesa ebiragalaga ng'omwenge, njaga, sigala, beera ng'obifunako. Thank you.